Zabbuli Ey'asatu ya mukulu w'abayimbi Zabbuli ya Dawudi. Okwewaayo eri Katonda. Ayi Mukama, gwe buddukiro bwange, tondeka kuswala n'akatono, ondokole mu butuukirivu bwo. Ontegere okutu kwo, yanguwa okundokola, beera gye ndi olwazi olw'amaanyi, ekigo eky'amaanyi, ondokole. Kubanga gw'oli lwazi lwange era ekigo kyange, kale ku lw'erinnya lyo onkulembere onnuŋŋamye. Nzija mu kyambika ekikwekeddwa kye banteze, kubanga gw'oli kiddukiro kyange. Mpaayo omwoyo gwange mu mukono gwo, gwe wannunula, Ayi Mukama, gwe Katonda omwesigwa. Okyawa abo abasinza ebifaananyi ebitaliimu, naye nze neesiga Mukama. Naasanyukanga, naajaguzanga olw'okwagala kwo okutajjulukuka, kubanga walaba okubonaabona kwange, n'omanya obuyinike bwange. Tewandeka kukwatibwa mulabe, wampa eddembe okutambula yonna gye njagala. Onsaasire, Ayi Mukama, kubanga zinsanze. Amaaso gange gakooye olw'amaziga, nzigwereddemu ddala amaanyi. Kubanga obulamu bwange mbumaze mu buyinike, n'emyaka gyange nyiyiseemu mu kusinda. Amaanyi gange gampweddemu olw'obuyinike bwange, n'amagumba gange gakozze. Abalabe bange bonna bangaya, baliraanwa bange banneenyinyala. Mikwano gyange bantya, bwe bandaba mu kkubo banziruka. Neerabiddwa ng'omufu, nfuuse ng'ekibi ekyatise. Kubanga mpulira bangi nga beegeya, ensisi ne neetooloola, bwe baali bateesa ebigambo ku nze, nga basala amagezi okunziggyako obulamu bwange. Naye nze neesiga ggwe, Ayi Mukama, njogera nti gwe Katonda wange. Obulamu bwange buli mu mikono gyo, ondokole mu mukono gw'abalabe bange n'abo abanjigganya. Tunuulira omuddu wo, ondokole mu kisa kyo. Tondeka kuswala, Ayi Mukama, kubanga nkoowoola ggwe. Ababi bakwatibwe ng'ensonyi, basirikenga mu magombe. Buniza emimwa gy'abalimba, aboogera obubi ku batuukirivu bo, n'amalala n'okunyooma. Obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya, bwe wakolera abakwesiga mu maaso g'abaana b'abantu. Obakweka gy'oli n'obawonya enkwe z'abantu, obakuumira weekusifu ne bawona okuvumibwa. Atenderezebwenga Mukama, kubanga ndaze ekisa kye eky'ekitalo mu kibuga ekiriko ekigo. Nze nayogera nga nnyanguyiriza nti nzikiridde mu maaso go, naye wawulira eddoboozi ery'okwegayirira kwange bwe nakukoowoola. Kale mumwagalenga Mukama, mwenna abatukuvu be. Mukama awonya abeesigwa, naye abeekulumbaza ababonereza nga bwe basaanidde. Muddeemu amaanyi, mugume omwoyo, mwenna abalina essuubi mu Mukama.